Quatro, quatro. Vira. Ah,
Mugenda funa mazama yoyo,
mugenda funa makuba marungi mugenda funa amasomo ene sawa ya rete wali kali kakolegwaki nzebe zango wena lema yenu sisobola kuvuma kulanga nkimanyi obutamanya buba bungi arana omusirusisa Sente.
yote nasanga nayogera mukita nemuuzo ekiti ekimwogeza kityo nayogera nti lwalubita lwaki abantu bafe abenakasegembeera mugiraba teyagenda kubagamba kubakaka kuwagira kyakulanyi teri kubanga embeera gyemulimu yegyokukolaki abantu abava ekampala ne basanga ebiguudo bye tulimu ng'abasajja balima n'amakubo ekkongo ne bagakola kolasi kulyoka kwennyini abasajja ne bajja waffe mu biseera by'okutanga osimaimaziitanga gulekitweke nga bajja embuko bazitakuza buti ebaguudi we twasulanga naye tugenda okuwulira nti omukulu amasomero azimba tanzania n'ekideri azimba ekyokkongo wenali bwetubadde mu kalubananga abamu baŋŋamba waliwo omuvubuka yali yeesimbyewo ku kkomu bamuyitanga musisi mumumanyi yajja musisi naŋŋamba ineerutabakuzi lwaki toyagula ku kazindaalo n'ogamba nti muwaakalulu musisi owaopozisa nemunanga owanoogu ne mugamba nedda abo abantu obalaba bangu nnyo genda okole kye beetaaga bo bajja kulaba tebajja nakubuuza kibiinakyo era bwe yajja ne mugamba nti omusajja oyo kkuoma omulaba atula ne mavuuma yampeerera nga ndi ebuweeru kakati wenkwaka omuggo neegumukuba wali eringira n'enkola ki kakati ne mugamba naye sigenda kuvaayo eri kubagamba nti mulolekkomu ffe tugenda kwogera ku bizibu byabwe bwe banaawulira banaakola ki emyaka 35 bali mu busibe abasajja basula eno bwe beegabira ebibanja abasajja bali eno baafuuka bakabaka temukyayogera abaalina ewammwe mufuuse nga bamomboze ewammwe abaali abagagga mufuuse banaku kati olwaleero bajja n'amayumba ne bagakoona ne bayinaayina olwokuba nti namwe mwaga amazinda bwolwange bwe banaamala okkoona ennyumba yamulirwanawe eyeyeddako era ensonga lwakimulaba fe twabaleka muzeyikayondo namugamba nti nze muzeyikayondo sigenda kumayira budde togere ebyaffe fe ebyobufuzi tebitwawula kubanga bibaddewo bijja kubaawo era bikole ki bigende nomugamba wanalebwa nakalemu omulwesi nonalebwa nakawooya waali n'abalala besimbyewo buli omwayogere ebigambo eri abantu bakole ki sibe gwali n'abamu abatambulanga ku kadaala kange nze nga ŋŋamba omuntu sikuza byakalulu kubanga nalinga nsabira omuntu atya akalulu bobuwai kyakulanyi yekka kubanga bani nabagamba ebigambo by'oyogera ye kontrakitiyo eri abantu mukitegedde tekineetagisa nzeko eranja ti nze nga lutamaguzi ow'enkumbi nze nga lutamaguzi ama nedda enkumbi nga gitadde wali nze nga lutamaguzi owenakaseke tukoze tutya tulina bannaffe abaali baafuuka bamuzibe nga tulina okubakulyaga alubiriza ebyofuzi balabe tulina bannaffe ababadde baalemala era ensonga lwaki olaba nze nagamba mukulumawo mukiwulirize kirumu abaamawulire nagamba mukulumawo tembogoma bwebeerawo sisimba mu mugongo gwa kami tubawonyaawo entogoma bwebeerawo sisimba mu mugongo gwa mugongo gwaki gwa kamyu ensoni zonna zenfuna nzikubwa gwa kamyu pulezidenti yagulaiyagamba ntizize n'enkwetowalize emirundi oyagala nkukolere ki kino badde sijja kibagamba n'ekyama kyange naŋŋamba oba wataddeyo nesente zeeze ebipande nkuwadde miliyoni 3 yongeramu ki ne mugamba nze onkoledde byonna ebirungi naye mukama wange ekoleki kati olwaleero tukuwembooko olwakamyu so nga batugamba timwali temusobola kusimba mu mugongo gwakologoma nekibirige masantiri ne tugamba munange ebiro byacyuka ebiseera ebyo mukitegedde era ffe netujja ebikyusa nze nabagamba anjawanki naye nga mubuulidde ki amazima abantu b'ensemutoka nomaliriza nako nakka mmwe mukawulire nnyo kubanzirukwa kati ngenda mu palamenti abasajja bano abaali ensi yaffe
bali ne nyimba zawe zebayimba kana mukuba mwine pauli bizara bisi wape bali ne akayimba mwiko bayimba ngabayimba omoto Thank you.